Bano okwogera bino basinzidde mu lusirika lwabwe oluyindidde ku lubalama lw'ennyanja e Nabugabo nga lwetabiddwamu abakunzi ba NRM okuva mu district 10 ezikola Greater Masaka wamu n'abakulembeze mu kibiina kya NRM. Bwabadde ayogerako eri bannakibiina, ssentebe wa NRM mu Buganda, Godfrey Kiwanda Subi, abakubirizza okubeera abakozi bejje mu muze gw'okusabiriza nga muno mwe bajja okuyita okwekulaakulanya. NRM tetusabiriza. Wabula NRM ffe kye tuba tusaba kiri kimu nti muteekeewo ebitusobozesa okukola ssente. Mubaga emyoga, baneeza emyoga zajja. Era abamukumu wano mwali adde empeke, mwali adde ensiko. Niyo kulya ensiko kulya kikolimu. Olina okugenda bakusabira. Kiwanda era abakunze okugenda mu maaso nga babangula bannakibiina mu mpagi za NRM naddala ey'obutasosola mu mawanga n'eddiini. Twagaana nga bannayuganda nga tetwesosoddemu wadde eddiini wadde eggwanga. Omuntu yenna ali mu kibiina kyaffe ng'akyakulembeza ggwanga ng'akyakulembeza ddiini basaba ne bannyabo oyo tannategeera mulamwa gwaffe tetumugoba ne tannategeera bulungi. Ismail Kafero Mudugu akulira ekibiina kya Greater Masaka NRM Mobilizers Cooperative Society agamba nti mu kalulu akaggwa aba NRM bangi bawangulwa lwa butamanyisibwa pulojekiti za gavumenti ez'okwekulaakulanya ekyabawaliriza okwekolamu ekibiina basobole okubeera obumu. Abasinga obungi abantu bafa ba NRM tebayitamu kati activities za gavumenti nyingi ne pulojekiti za NRM zijja ne zeeyambisibwa abantu b'opposition olw'okuba mu kisuli wamu. Kana tusala nti Greater Masaka na district 10 katukole ekibiina kyaffe eky'obwegasi ekiyitibwa Greater Masaka ena Mobilizers Cooperative Society. Twagala okunyweza bamemba baffe be tulina, kunyigula banyiga n'okugattako ate n'okwongera okusomesa oyo twayisa olusirika literate. Ono era agamba nti ekibiina kino kigenda kufuba okulaba nga kimanya ekyaviirako bamemba abamu okunyiga ssaako n'okuperereza abapya okubeegattako. Okunyonyola abantu baffe bitambudde ate n'okunyweza tusuubira nti kati wetusimbulidde ono okutuuka 2026 Greater Masaka tuteekwa okubeera NRM okuddayo ku ntikko. Abamu ku beetabye mu lusirika luno naddala bavubuka basabye bavubuka bannaabwe okusooka okuteeka ebbali enjawukana z'ebyobufuzi wabula beenyigire mu nteekateeka za gavumenti okusobola okwegobako obwavu. Tukubiriza abavubuka ffenna ebyobufuzi byaggwa tusooke tubisse ku bbali oba towagira ku 7 oba gw'owagira opposition oba owagira ani oba tolina kibiina ky'owagira sooka weenyigire mu nteekateeka za gavumenti. Gavumenti yali genda okujja mu maaso nga gw'olinako embeera gy'oliko ey'enjawulo esinga ku balala. Abalala basabye Pulezidenti Museveni ayongule okuteeka essira mu bakunzi b'ekibiina kubanga bakola kinene okwagazisa abantu ekibiina kyabwe. Waffe owa NRM ow'eggwanga lyonna Pulezidenti Museveni nti alowooze nnyo ku bamobilayiza. Kubanga okubeera mobilayiza w'ennaalwe kubanga kuwagira mupiira nga mpagira asembe omupagira mamiyu naye ng'oteekamu buli kimu naye nga tolina w'okola ki.